Alright. Omumanyi omu yagamba nti if you find yourself in a deep hole, you stop digging. Nti woba weesudde nti oli mu kinnya, olina w'osikatidde, lekerawo okusima. That is a direct translation. Olowooza kitegeeza ki? Waliwo embeera ezimu woyinza okwesanga nga mu butuufu by'okola tebigenda mu maaso, n'oyagala okake olw'okuba olina kyoyagala okumaliriza, ng'olowooza tosobola kwonoona bwonoonyi. Nzijukirako incidence emu. Waliwo bano abeefuula ba die hard nti nze sibuuza, sikola ki, nyina omutwe gwange mmalako, wano sijja kubuuza. Noweesanga nti oli ku street otambula, olina woonoonya naye n'olemererwa okubuuza. Bannaye ngenda ku kizimbe bwe kiti, okimanyiko we kiri. Naye na sisitimu eyo. Sisitimu eyo nali njirina mu Dubai, kuba nasangayo sisitimu egamba nti okumanya Dubai, it is a 1-year experience. Olina okugimanya ng'omazeemu omwaka. Kimu Hakims nagamba nedda, kano ka Dubai kokka nja kukamanya nga n'omwaka tegunnawera. Na struggling okumanya Dubai kyantwalira emyezi 6 okugitegeera, okuva ku nsonda paka ku nsonda. Naye nkulayirira, buli lunaku olwakya tewali location gye nagendako ne sitasooka kubula. Kale namanya nti it is a Kim style. Ene location gyagezaako okwakisesinga, asooka n'abulamu 30 seconds, oluvannyuma n'akola ki? N'amanya gy'alaga. Naye tewali kyasinga kunsesa nga kubulira ku lokalite yange gye nali nsulako, apartment yange gye bali bampa ow'okusula, nembula essaawa 4:2 nga ndi mu kwetoloola streets ku streets, nguudo ku nguudo, bizimbe ku bizimbe. Ebizimbe byali bifaanagana. Wamma gwali mulundi gwange gwali gwasooka okuyingira e Dubai. Olunaku lwe nasooka okuyingira, office gye natuukirako yali y'aba relatives. Olwo mbawerekera mbu bamaze okunnyuka, mbatambuza. Amanyi Wimpe, tuva ku Wimpe tukwata Knife Road twambuka. Bantuukisa bagamba Ekimu okoma wano. Baali baagala kusala kkubo eryo okukkirira eri wansi gye bayita Albasha. Kati nze nga mbagamba nedda nja kudda. Kyokka neesanga nga we nava mu eyo kaavu ya Nayifu n'empitako awo munda waliwo restaurants ezifumba oluwombo obulungi. Tusala ekkubo eryo erya Abubakari, atebeera Abubakari Street. Tusala street eyo ekkirira eri wansi ku gundi ku Banias. Tukwata kiri ekikubo ekigenda eri. Bangamba yewe otukomya wano, kakasa onoomanyayo nti ye mazima ga Katonda mukulu, ngenda okudda emabega nga sitegeera gye navudde, siraba lyandeese, siraba we nakoze eki, we nategedde. Naye kye nayiga mu nsonga eyo, nasooka n'empawula ze mpaka nti sibuze, nze Kimu omulamba shambulira ntya wano, neetooloola. So nafunamu principle egamba nti w'okakasa nti obuze, ekisooka tosooka okurealizinga, yimiriza ebigere by'otambuza okakase nti obuze, teweeyongera kubula. Waliwo kafirimu akasinga okunnyumira ennyo akaseries ke nalaba, abasinga obunyumiza okuba mwakalabako, bakayita The Lost. Kalungi nnyo ka parts nnyingi, kakakasa omuntu nti woba obuze, admit nti obuze, era buuza abo abasobola okurectifyinga. Baboyi baabulira mu kibira ne babula, bazanya series nnungi nnyo nga kalungi ka intelligence. Jjukira nze Kimu ebintu bya intelligence binnyumira, naye waliwo seasons ze baaleeta nga ndaba bannimba bulimbi ne nkavaako nga batandise okuzanya ebyekisido eby'obulimba oba parts zaali zibabuzeeko. Ngenda okukebera ku director nga baamukyusa. Director gwe yali bazanyisa mu seasons ezaasooka, bagenda okuleeta seasons endala nga si yeye. Kati then awo we nakaviirako nga ndaba ka bulimba nnyo. So kiki kyengezaako okugamba nti awo mu kubula waliwo principles eziraga nti oba obuze, kakasa nti obuze, yimiriza ebigere, buuza abantu, wejjeeko obukooweekoowe buli obugamba nti nze sibula, ekibuga kino nkitegeera, Kampala ono sisobola mubuliramu,
buuza Shoprite eri luddawa, bandagiridde ku Shoprite nti emabega waayo we wali kino, leka kugamba nti ekizimbe nkimanyi era nja kituukako, otherwise ojja kumala obudde buwanvu. Eyo principle gye nasooka okumanya mu kubula, nti woobula kakasa nti obuze, buuza abasinga okumanya bakurectifying. Wokkiriza n'ogaana nti nze sibula, ojja kwesigala ng'obuze. Kimu waabwe natambula neetoolola Deira nga ebizimbe ndaba bipya, enguudo ndaba mpya, naye nga ntunulako akapande kwaliko akagambo kensinga okumanya kesitali kwerabira. Baali bakayita Banias, nga Banias awo wommanyiiwo owakyasinza okuŋŋaanira omwana anoonya emirimu wano Munnayuganda. Banias, it is just a metro station. Weebeera nti metro station eyiwa abantu abava ku train mu kibuga ekya Deira. Tugamba Lower Deira. Lower Deira eno. Deira jjukira erina ebitundu bibiri, waliwo Upper Deira eri mu bazungu oba mu bagagga, ne Lower Deira eno mu ghetto yaffe. Eri mu Upper Deira waliyo stations nga Jigijiko, Bafilipino we basinga n'okubeerayo, naye nga yonna kika kya Deira. So okubula kwange neetooloola ekyalo ekyo okumala essaawa 4 nga sikakasa nti mbuze. Neetooloola Deira, neetooloola nga ngoba enguudo, kuliko ebipande, nentuuka nga ngoba akapande ako ka Banias kali ku nguudo, nsala zi highway, mbuuka. Budde bwali kiro, emmotoka zaali si nnyingi, mbuuka zi turnover, mbuuka zi highway, paka we nagwa ku Banias. Banias nkugamba it's a metro station, it is a subway even station eri mu ttaka, era woba togirabye oyinza ogiyitako kate ngiyiteko. Kati oluvannyuma nga mala ogiraba yali ku mukono guli, nsala highway nzira, ntandika okudda mu bigere ebituufu ebimanyikiddwa okubeera nti wenvaano ku Banias metro station. Natambula ntya nga nzira ku ofiisi, tambula ntya nga nzira gyensula. Olwo ziri ssaawa 6 eyawerekedde abantu ku ssaawa 3. Ssaawa 6 ndi mu kwetooloola, ndi mu bintu bipya nnyo sibitegeera. Ntandika okudda ku Banias, mpiseemu ngabye wuyo ku Sabuka Road, nvudde ku Sabuka Road paka ku Wimpe we natandikira. Ngenda okutunula ku ssaawa nga ziri 7:30 ne ngamba Kimu waabwe nja kubula nnyo sinnaba. So video eno etambulira ku kigambo lost, ekintu okubula oba omuntu oba obuze ddala kiki kyozzaako. Okubula tekuli physically gundi located oba tekuli physically kutambula. Osobola okubula ne mu bwongo, osobola okubula ne mu bwongo, naye ng'ebintu by'okola mbutuufu oyonoona bwonoonyi ng'obwongo bukooye. Bwe buba bukooye kiki ky'olina okukola mwana wattu? Kkiriza obwongo obuwummuze, gendamu mu Tom and Dick play, busobole okuzanyisa ku bwongo butereere bulungi, bubeere afreshed. Laba hobbies zonna z'oyagala, komawo okozesa obwongo nga weeri nti ye mission yo. Mbalaamira mulekeraawo okwefuula nti mumanyi naye nga temumanyi. Kigambo okwefuula nti omanyi kyonoona ebintu bingi, kiri obudde, kyonoona waaka yenna gw'okoze n'omuyuwa. So getting lost mbakakasa nti oba tokitutte nga formula mu principles z'oyina, ojja kwesanga ng'omaze obudde bungi okola rectifications, ozza ebintu bye wandibadde ate okola ng'obwongo bwo bukyali bujja. So if you are lost, kkiriza, admit, buuza, bakulagirire ekitundu. Emyezi gyagenda okuggwako 6 nga Kimu waabwe nga buli nsonda ya Dubai ngimanyi, nga buli nsonda y'ekintu ngimanyi. Kale emyezi omulala 6 gyagenda okwongerako nga yo Dubai tonnyumiza, nga buli wamu mmanyiiwo, wuyo Satwa, wuyo Jafiriya, nvudde Jafiriya, wuli eri ku Dubai kazimbe kawanvu bayitayo Almei, nvuddeyo, wuyo ku Maryland, nvuddeyo, wuno eno wansi mu Baza, nvuddeyo, wuyo ku Fridge Moral, nvuddeyo, wuyo ku Almamza, nvuddeyo, wuyo ku Palm Deira, nvuddeyo, wuyo ku JPR, nvuddeyo, wuyo ku Marina, nvuddeyo, wuyo luddawe saatuuka Dubai bannange, luddawe saatuuka Dubai. Kale nembagamba muntu myezi 6 nga gimaze okuggwako, oluvannyuma nayingira Abu Dhabi
ne ntandika okubonaabonera Abu Dhabi ekyanzirusaayo ng'ebintu si birungi, baali bazimba nzimbe. Ino sitole gye mbagamba eyiseeko emyaka 7, tolowooza nti sitole yaggulu. Kale ngamba gwe mwana gwe azze olwaleero toweefuula amanyi. Kintu ky'otamanyi kkiriza, buuza abakugu bakuyambe. Abantu b'owangaaliramu oba oliawo be bakusinga okumanya be basobola okukusolovingira ensonga. Ako kabadde ka tiipu nno, kabadde ka tiipu. Ebirungi nkyafumba nkyaleetera ddala ebirungi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okumpa amatu gammwe. Tusisinkane mukadda ku lutimbe ne Kim Hakims. Nerabidde bagamba subscription kakulu nnyo. Mwebale okuviewinga videos za Kim Hakims, mwebale okuzisharinga. Mbakakasa nti upgrades zatandise okutambula. Olaba enkyukakyuka mu videos zino toweebuuza ng'omanya ebyuma biri ku system testing 1-2 okusobola okubawa ekifaananyi ekirungi ekiri mu HD eri enkambwe, okubawa ebifaananyi ebirungi ebitambula n'omutindo. Wabeera Mark Zuckerberg, Facebook boy, akyusa ebyuma bye. Nze Kim Hakims nzaani atasobola kukyusa byuma byange. Zi G8 oba 8G entambuza ez'omulembe ka video kano bere ng'okafuna mu bwangu ze tuli mu ku amplifyinga. Sijja kwerabira kutumira ku Willy Buttons, mukulu Ibra Wiltons, Naomi Campbell. Mwebale nnyo ku uplifting ekintu kino. Pretty ne Hikimati, mwebale nnyo okutuusa ekintu kino ku mutindo. Shiri the Chosimile Olivia, omulimu gw'okola gw'amaanyi. Mpumimirire Simplifier, webale okubeera awo mu mirongooti, okubeera nga gw'ojawuza. Sijja kwerabira kutumira ku baana bange aba Team Deep Mind. Sijja kwerabira kutumira ku bantu bange aba Kim Immigrations. Sijja kwerabira kutumira ku bantu bange aba Kim Hex and Deco. Kim Hex and Deco, big up. Eno season yammwe mwe mugenda okulya kasente, mutuwe ku ssente. Kale mbaaniriza era mbayita ku YouTube tutorials zange. Towerabira okusubscribinga okufuna butipu buno. Towerabira okubeera nga enjoyinga okumanya Kim Hakims yaani. Mbaagala nnyo tusinkane kukadda ku lutimbe. Mwebale nnyo kumpuliriza, mwebale nnyo, mwebalire ddala.